So Emmanuel katusubire muri bulungi nnyo mwe bale nnyo je mukwasaganya kansubire muri muri je muri mpola mpola erange ebino kolebwa mubikola to make sure that you survive obulamu si bwangu buzibuzibu neje muri katutireko omwana omuwala amanyikiddwa nga Sinda Lera Sanyu nga ye mwana ono Sindi bwata sobodde okubanga n'avaayo nayogera ku nsonga z'embaga ye era bwato n'agirangirira nti embaga egenda kubaawo very soon eyo mugirinde ejja abaganda bagagirinde nga mbaga naye ne yasi neye tugirinze bwato Sindi yatugambye nti bwato betasubi atagenda kusobola kola agambye nti wadde nga bali mukuwana n'omwana mulezi Joel Atiku naye tagenda ta Joel Atiku tajja kubeera mumaka tebagenda kubeera bombi nga Joel tamaze kumuwasa mbaga ye kyagambye agambye nti okujjawo nga Joel amaze kumuwasa mbaga gye bateekateeka bwe neemala okugwa olwo bajja kubeera bombi era agambye nti Joel wuwe akyalayo obukyazi bw'amala okukyalawo ne bakola bakoze ne babeerakawo bonna n'asiibula tasula liteeka eri ewa mwana muwala Sinda Lera Sanyu agambye ewuwe Joel akyalayo obukyazi n'akyaluka so sitabeera naye tababeera bombi olw'ensonga yagamba nga ye the king has of tasobola ekisooka ayagala Joel okubeera bombi nga mufumbo. That's one. Ekyokubiri n'agamba nti ye nga Sinda Lera Sanyu tasobola kukkiriza kino amanga kwapeninga mulamu bwe tasobola kuva mu maka mwabeera agage oba simanyi oba agage oba agapangisa naye tayinza kubeera kuva mu maka ge n'agenda kuba ne oba opangisa apangisa ofcourse gaba maka ago tayinza kuva mu maka ge agage ng'omuntu n'agenda maka g'omusajja yina agamba nti Joel waliba amaze omuwasa taliva wembo agenda wa Joel okufumba ye kyajja okukola Joel yajja okusituka ave wuwe ajje bakoleki babeere bonna oba okitegedde ng'egamba amateeka abakyala bamanyi principles zaabwe awo omulala ogenzigenzi agamba ayagala muwasa era ayagala muwasa nedda some people have their own principles wadde nga kizobeera ng'ekizibu mwanaddala mu Buganda oba mu Uganda omusajja okusituka n'ave owuwe n'agenda abeere n'omukyala mumaka ge tekitera kulabikaabika ate ebiseera ebisinga abantu bakirabanga you know ekitaliiyo nti omusajja asituka agende afumbe w'omukyala gy'ababeera it really happens olisipabaga mamuwasiza ebintu bwe bityo nga babimanyi bitirakolebwa banakyeyombekedde naye ye Sindi agamba ekyo kyayagala era kyatunulidde bwe kitaba ekyo teridiru ndala that is Sindi Sinda Lera Sanyu bwato lirimu ku mateeka gawadde ye tajja kusituka kugenda wa Joel Joel yajja okusituka okujjene wa Sindi kakati awo tunawuli abakyala n'embeera zange obamanyi omukyala akulabirira weeks bbiri naliko okulangira nga otasobola kweyamba wabadde akufaako na biki they are very few ladies bemanyi abasobola okulabirira for some time n'abeerawo nga akukuuma naye ng'asirize mukyala akulabirira weekage enkya naliko okulangira nga bw'otayiya bw'otali musajja bw'akuweera n'amateeka mu maka mumubeera n'okutuuka oba nga akukola kyonna kyeyandiyagadde oba okitegera so that is Sindi for you naye nga ye bwatu bwagambye nti tali ready okuva mu maka ge ogende wa Joel kale nno tunaalinda tulabe Joel watamusinze mukwano oba bino nno so byogera currently ne love kwe kumega ebiseera ebisinga otuuka n'okkiriza n'ofuuka ekyo omusajja kiyandyagadde okole ki obeere anda mu Uganda muno sika kasa nti omusajja asobola okubeera omukyala ayinza okubeera n'abanga yadumira omusajja it really happens kihappening alumu na alumu once in a while bwe ndowooza so kale katulabe gye binaggwere kikulu kyabeera nti alina omusajja amwagala love weri n'okunyirira Sindi anyiridde because love etekeddwa okubanga y'amaanyi wakati we n'omukulu oyo Joel Atiku so byebyo ebigenda mu maaso ewa Sindi katubinde tulabe embaga ewe nebeetuuse tuli giwelcominga tulimusanyukirako tulidigida naye ndowooza bwe kutyo guli nze wasi Emmanuel mwe bali nnyo okubanga mutugoberera.